Masaka tuja. Masaka tuja. Masaka tuja. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Banange jemuri. NUP. Mapunye kukulia. Discipline. Obuntu bulamu n'okulaga empisa mu maaso g'abantu tulina obuvunaanyizibwa okuteeka ekifaananyi kya Uganda empya. So empisa zaffe eza bulijjo ze mba mugenda nazo temukkiriza muntu yenna basoomooza basiwula mpisa. Tulage nti tulina empisa ne bwe tuba tusoomoozeddwa. Ekyo kijja tuyamba okuuma obulamu bwaffe naye n'okuuma ekifaananyi kyaffe. Muvuge bulungi bannange. Okukyamuka mujja kukyamuka naye tetwagala bubadi ku piki. Abaana bavuga zugu temukubasama. Abaana bavuga zugu togiyimirirako temwecyanga nnyo. Tusobole okugenda nga tuli balamu tukomeyo nga tuli balamu nga tewali afunye ekisago kyonna kyonna. Tugenda Masaka tumanyi Katonda agenda tukulembera tugende bulungi mpaka tukutuuse ate tukomeyo bulungi. N'ekirala tumanyi nti waliwo abantu be bataddeeyo babasoomooze babanyiize engeri gye muli bangi mulwanagane nabo mubanyoome ababasoomooza mubakube igino mubalage nti tulina ekigendererwa kinene nnyo ekisinga ebyabwe ekisinga ebyabwe. Tugenda Masaka enjogera luzungu Makolo Kavuma ekira Comrade Makolo Kavuma yangu otuwe saa banaye tugaziwemuko Kasa, Latin Milidewano, the team of Murunji, Natuina Bulabi Bunedi Mutuina. I Allah, Savangabo and Rani Ravan Musa, Novatasa Firamu, Tasa, Rabbi Seven, Jiremo, Amaya, Rose, Ya Allah, the Tukurem Samasima, Nadiatuka, Mateka, the Kiriswa, Wensi, Mungo Fetti Samun Sigo, Namabi Seven, Itamu, Nanta. Ayi Allah, tusseeko omukono gwo mu lugendo luno lwe tugendamu. Ayi Allah, abakulembeze baffe nga bakulemberwa pulezidenti waffe bwe twerondera, tukusaba obasseeko obukuumi, buddiyo obukono mu maaso n'emabega. Ayi Allah, tukusaba onafuye abo bonna abalowooza obba tukusaako obulabe. Ayi Allah, abannanfuusi muffe tukusaba obatwoleke. Ayi Allah, munanfuusi mu bino okusinga omulabe gw'omanyi. Tukusaba otuggyemu abannanfu yasse. Ayi Allah, tukusaba nga tukulaajanira ng'abantu baffe batambuze bulungi. Obakingiriza obubenje, obakingiriza okukwatibwa nga tebalina misango. Ya Allah, tabaraka wa taala, bwe yayawukana mu buli nsonga. Tukusaba nga tukulaajanira nti ffe tuli banafu naye amaanyi gaffe gali gy'oli. Era bye tukola tubikola ku bubwo. Olaba watuwonye olukwego lw'omwaluwa, tukusaba otuwonye n'enkwe endala zonna. Mungu abakulembeze baffe basimbula okuva wano nga kye baliko kulwanirira mazima, kulwanirira bwenkanya kye kitutwala mu ŋŋendo zino okunnyonnyola abantu baffe kituufu. Na bwe kityo tumaliriza edduwa eno nga tukusaba obukuumi bonna obukusseeko amaanyi onafuyize ddala abo abalowooza okutuusaako obulabe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا مجيب يا نكر الدعاء في يا الله يا نكر الدعاء في الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الله تبارك Final channel being the no gabulijo tubera ku bantu wa updates zenjawulo kusinzira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda
onako rwalero tuli ku headquarters za NUP rubamira okubera anti president yakirizibwa okuddamu okubera nga akola national wide tours era onako rwalero tuli wano nga tusinzira wano ku kitebe ekikulu dine honorable Nyeko era nga bebamu abaze wano kubera nga batandika olugendo lwe Masaka olunako olwalero honorable Nyeko sabobuze kubakola kuda final channel the final channel abatu laba mwe namba la musiza tubebaza olokuba nti mutekamu ensimbi za mwe kadata ne mugaba nedda katubereko kuberere tufuna information kubanga information oba mawulire kwe kumanyira ge magezi honorable olunako olwalero tugenda Masaka yes. Olubanya lwo kuve mukono Enteekateeka zimiridde zitya okusookera ddala tugende Masaka kubanga Masaka by'ebitundu ebimu ebikoseddwa gavumenti eno n'olunaku olwaleero Masaka ebadde ekyafuna okusomozebwa okw'enjawulo okugeza emabegaka awo babadde n'ebijambiya abantu baffe bakadde baffe baabatematema mpaka nakati tebafunanga answers ani yali abatematema naye ate Masaka yatulonda n'obuwagizi bungi nnyo Masaka yaffe Masaka ezze wagira NUP Masaka bwe tugenzeyo batwaniriza n'essanyu eringi so tuli very sure nti olunaku olwaleero abantu baffe Masaka babadde babuzaabuza ebbanga ddene nga babasudiya babagamba ate oli yalidde ssente ate mumulabewo ate olw'okubanga ave eno kati babadde babalimbalimba n'ebyobufuzi bino ebibaddewo ebbanga ddene naye ffe tukimanyi bulungi kwabo message tubadde tukufuna nga bantu baffe batugamba obeera ku radio nanze ndi mba mkubira mba Masaka naye musajja mukulu kye yatukola si kirungi toyinza kudda ku nsimbi wa musolo ng'abantu bakwesiga ate obakiikirire twalabe mukono poliisi yagezaako nnyo okubeera nga ebalemesa oba okuyita mu kibuga oba wakati oba byebiragiro ebyaliwo naye ate ne twebaza leadership eyaliwo okubeera nti no tewaliwo kacyankalano tukikoze tutye Masaka okuvanywa okubeera nti luli wewaliyo okuziika waliwo abali baze n'ebipande kiyinza kuba kitya senga mubeera provoked side zeni tetugenda kubeera provoked ate ne webanajja n'ebipande oba ne webanaagezaako ffe tujja kubayitako naye olw'okubanga nti ffe maanyi g'abantu tewali kye bajja kukola omanyi ffe NUP tuli very peaceful tutwalira buli kimu mu mateeka era twaga tugambye abawagizi baffe temubaako kye mukola kubanga bali kye babanoonyaako balina waliwo abagezaako okusiga ekifaananyi nti NUP ffe buli we tubeera kubanga tuli bavubuka tugisa maanyi tukola akavuyo ekitali kituufu so abawagizi baffe bonna bonna tubagamba nti ne wabeerawo mbeera ki tugezeeko okulaba nti twefuga naye ate buli omu akimanyi ffe tusinga eggaali naye tetusobola kukwata kukwagize kwaffe bonna bonna kubuteeka mu katiriba nti twekube tufuke kayoola tufiire mu kavuyo tetusobola teekayo bantu baffe kufiira mu kavuyo gavumenti eyagala nnyo violence ono naye ffe tetuli violence era twateeseteese n'abakulembeze ab'e Masaka tubadde tubawuliziganya nga minisita wa defense okulaba amakubo ki ge tulina okuyitamu naye ate twogedde ne poliisi era twazzeemu okwogera nayo kubigenda mu maaso okulaba nti etukkiriza okuyita mu makubo ge tuba tukkaanyizaako tulina office gye tugenda okugulawo ey'e Masaka mu kibuga wakati tetulina ngeri gye tuyinza gituukamu nga tetuyise mu makubo gayingira ki kibuga abannamawulire omulundi guli balina emisango gye bagula kubamu ku bakuumi oba ku ggaali oba ku bantu be mwagenda nabo kiyinza kuba kityase nga mutuukeeyo ne bagamba ate waalendova lesituyise nazo abannamawulire abamu naddala ab'e Masaka baali abamu abaali bafuna omukulembeze yali omukulembeze lead of opposition lead of opposition abeera ne budget nene nnyo okuli bannamawulire nabaki babadde ayambako ndowooza era abamu babadde loyo tuye era nga beekubaana mu kulaba nti bawuddisa abantu mu mawulire ekyagabaga galina okuzanyibwa e Masaka nga wewabayo n'abantu baffe abeemulugunya nga bagamba naye mwe muli kwogera bwetu naye ffe ab'e Masaka twogerayo bati agamawulire tebagazanya oba tebagenda ne bagakwata olw'okuba nga balina kyekubiira bannamawulire bantu ng'abalala bayinza okuba nabo balina kyekubiira ku kandidenti omu naye kyannaku nti tebarespectinga mulimu gwabwe abo ne basalawo okwekubira mu byobufuzi ate ne balaga sayidi ne basalawo n'okukozesebwa si bonna bonna nti baliwe batyo naye mulimu abakkirizibwa abakolezebwa bakozesebwa era nga tukimanyiiko babadde bakolesa emitimbagano gyabwe twitter facebook okuvumirira
oludda luno kuva twasalawo ne tugamba nedda buli alidde nguzi tugenda munyigira ku leso obutambi bwe mwasabanga ekibiina kuba ekibiina kyaba ne kigamba emba mulina obujulizi muleeta obutambi mwafunye wadde n'akamu wadde n'akamu tetunafuna ekyo nokikulaga nti byonna bipange ku mbeera gye tulina olunaku olwaleero nange niwe mba ntambula abantu bajjayo niwe mba ntambula ku kyalo ne mba ndi ku just ku kyalo ntambulamu omuntu ayagala gye esimu akwate omubaka we ng'atambula amubuuzeeko oba bakuveka selfie so byandibadde bikwatibwa abawagizi bamwe abali e Masaka n'abali kangambe ejjinja e Kamuli abantu abekutudde n'okweyawula ku DP bulooko yiza bawa bubaka ki okusookera ddala tetulina ffe kyogamba nga DP bulook twalabye abantu abali mu katemba omuntu omu gwe twagoba olw'okuba nga yenyigira mu buli bw'enguzi okwagala okutunza abantu kaadi n'okulimbalimba abaana ab'obuwala yaliko naffe tetuwakana naye yakola ebikolobero ne tumuwummuza so talina waagamba nti atwawukanirako kati n'omuntu omulala Mike Mabikke gwe twabadde tulabako naye nga bakanyuga ebigambo tebabeerangako naffe bajja ne basaba kaadi ne babamma olw'okuba nga baali bazze nga bano bayagala specifically kaadi bwe bazibamma ne bamenka naye ffe tuli determined okulaba nti eggwanga tulikyusa kubanga tulina omulamwa omunene omulamwa guno omunene kuliko okulaba nti ebyensoma bibeera birungi mu ggwanga amalwaliro gabeeramu eddagala tuba n'obukulembeze obuwa rule of law kitiibwa tuba ne systems ezisobola okuwaniriza eggwanga bwebakati bwe tuwa bannamasaka eri bannamasaka balina okumanya nti Uganda empya ejja balina okuba abavumu okutegeera nti tulina okukola buli kimu okulaba nti twejjako ekizibu kino kye tulina ekibaddewo ebbanga lino eddene abantu baffe bangi babawuddisiza tuwagala tubeebereremu nnyo okuba nti ebyobufuzi babiraba mu ngeri endala si eri enkadde nti babategeerera butegeerezi twagala omuntu yenna yenna akyenyigiremu akitegeere ate alowooza kiyambaani at the end of the day abawagizi baabemakindye abebemakindye bakimanyi nti ffe tuli solidi wekijja ku nguzi tuli solidi wekijja ku nsonga yonna yonna tuli solidi ensonga y'omuntu wa bulijjo naye tubagamba nti bino bye tulimu si bya muzannyo si bya lusaago si byagezesa si byakusigala mu oppositioni twagala buyinza bwennyini busobola kukyusa mbeera z'abantu tuli ku na final channel olunaku olwaleero tuli wano ku headquarters za NUP wanala okubeera nti olwaleero twolekera Masaka nga bulijjo bwe babasimbula basimbukira ddala ku kitebe era ndowooza mubalaba abantu ab'enjawulo abawagizi b'ekibiina ekibiina obukulembeze bwakyo n'abantu ab'enjawulo bonna bonna bali solidi basazeewo ne bagamba nti balina okwolekera e Masaka olunaku olwaleero era nga da final channel tugenda kubeerawo nnyo okubeera nga tukutuusaako buli kimu nga bwe kinaatambula oludda eyo yonna e Masaka mu lugendo lwonna era essaawa eno tuli ku headquarter eza NUP atulesi njagala otambuze olaga abantu bano kyekigenda maaso essaawa eno wano ku headquarter ng'era tubakakasa nti nga da final channel twolekera Masaka tujja kubeera nga ddala mu butuufu tubeerawo nnyo okuba wa buli mbeera yonna eneebeerawo mu lugendo luno paka Masaka n'ebinaava e Masaka Zamero Uganda kwetuli ku da final channel. Abemasaka tujja abemasaka ugamugambe waba ali ku kyalo asooka kiveeka ajja kukiddakole katumaze okolaki ate we mumubuulira enjiri temusobola genda mubuulira njiri ye alokoka akomeweeka uga tusobola omubuulirira lwakuba pulezidenti yamugamba sobola okolaki okudda mu bantu ne yeetonda ffe ne tulaba tetuyinza okukolaki okukola abantu kuba ffe abasalawo ye nga yese kino mutasobola kukolaki kubasalirawo kalekalekyo Masaka bakulinde bwani tebampita futusojani futusoja mutowa bobi kiria sajjango ntisiza nyade kyo kiriwo oli kiria ovulo era nabo biraba omukulembeze aba alina kyagambye tebabeerawo abakana kitegeera abaali bazizoleya ne bagamba tizigenda Masaka musazeewo muzitwale Masaka sooka ngambire bwanika tujja ekitegeera akulaba bwanika kyemmanyi nnengera tujja
Overload. Wakabane rongato. Ojabubi. Kutera yoga. Wazibuamu. Discipline na yeche kuru nyo. Discipline chukuru nyo semana wabatu wati discipline. Tetuko ina akabu zivu. The president chatu gamba chetukola. Kufada president ya ze atukubiliza tuwele ni mpisa. Kuchitegera. Irando wa zawatu wabye. Narate mukono. Mina wawada vitambula bulungi. Senga watu batu rumba na fetutuba ina akabu zivu. Obuzibu gwe kwa gala kutenganga. Tetuyi wazi wa misango. Tuli bantu ba mirembe. Ila president ya tukubiliza tukumechi. Mirembe. Nze Mr. Chagulanyi senta muye president wange. Wabla temu inache mungamba. Ate tuja. Kuda final channel kuoli. Ona kuoluwa letu olekera Masaka. Msaweno ndine Jejanup. Jejanup soko obuzaba kulaba kuda final channel. Amanya gange. Nze general. Tata Bobby ngabulijo. Uganda. Ale Masaka tubala musizako. Nenga kati tujja tusimbula tugenda kusimbula. Soko kubebaza. Uliete kateka gye bakoze nnungi. Bali bawuli amawule gano Kyagulanyi ajja Masaka. Okuva ku lwokuna bagaana okulya emmere, bagaana okwoza, bagaana okunaaba. Era nsuubira olwaleero oba enkya bayinza okunaabako. Batimbye amakubo, babikolera lwa kwagala mukulembeze waabwe. Ate abamu bagambye bakikoze lwa mpuuga alumwe. Era kyetaagamu essaala olwaleero. Mpuuga ayinza okera ku makya nga mufu. Oga pulesha kati ezimuliko kati aliko basawo. Bamuliko bamutuliikinga. Oga pulesha kati muliko nti tujje Masaka. Abasinga abalaba NUP oba NUP oba People Power. Bagisuubira nti y'abaana abamusaayi muto bavubuka. Naye biseera bingi oba emirundi mingi tukulabye nga oyimirira wamu nabo. Abavubuka abo noteekamu omusaayi gagamba abasajja bakulu bategeera ensonga ziba. Kyekyasinga okusikiriza ogamba nti wadde emyaka gyange bagisuubira kuba eri oba mu UPC oba mu DP oba mu NRM waki ndi n'abavubuka nsonga ki eyo? Kino nno kya Luzungu ekigambo laavu kibagikkakaako laavu guba mutima gwo n'oyagala omuntu n'omwagala nze nange laavu eya Kyagulanyi kubanga yali muyindi wange okuva bifo yali muyindi wange nga gwe njagala kale ne mwagala nekyajja namwagala dda nga nze gwe njagala si lutalo okumwagala kayimba ki aka president akasinga okunyumira ogambye wali muyimbi w'okuva bifo batukasuka kulaalira kamunjagaza eyo kalimu meseji ayimba enyimba ezirimu meseji nze kyekyamu kyekyasinga nnyo okumunjagaza zikola amakulu batukasuka kulaalira naye twajja na biki nabibimba kati byebino byolaba kati waayo mukasa ebibimba byebyo tulesa osobolola nga ebibimba nga ebitambula baba kasuka kulaalira naye ne mudda nabibimba kati byebino ebirimba omuntu ali eyo ow'emyaka gyo nga tannaba kwegatta ku NUP oba People Power oyinza muwa obubaka ki obumusikiriza okubeera nga asobola okujja neyegatta oba kyemmanyi buli muntu obeera nga mubuulizi wanjiri buli lunaku olina gwewetaaga okugattako kati waliwo emyaka egimu oba n'obwongo bwaffe bwa njawulo muntu nga ne bwalaba ekituufu tayinza kukyuba waliwo buzeyi obutakyukirako ddala ngako kivuma ngako kalimu omutima ogwa NRM nga yeyagala NRM eddembe lye waliwo omuzenyi kajja mukyusa ye ngayagala Museveni naye nga nafe Museveni twamwagalako ne tumukyawe bikolere nga bibi yajiva ku nnono yaffe nti omuntu atayagala Buganda siyinza kwagala kubira abakadde bonna abali omuntu nga tayagala Buganda sobola kwagala Museveni tayagala Buganda nga Buganda tajagala tayagala Buganda yagala okutwagala kuba tumwesibako ali eyo akulaba oyinza kumuwa bubaka ki obubaka bwe nnina nti NUP akulesaaliwa ekkoloko eritwagalive maliriza obubaka bwe mbawa nti NUP erina amaka gaayo omuntu alina amaka bane abeera mwangu wakwagala kale katugende kwate president People power.
Everywhere! NUP! Discipline. Ubuntu bulamu n'okulaga empisa mu maaso g'abantu tulina obuvunaanyizibwa okuteeka ekifaananyi kya Uganda empya. So empisa zaffe eza bulijjo ze mba mugenda nazo temukkiriza muntu yenna basoomooza basiwula mpisa. Tulage nti tulina empisa ne bwe tuba tusoomoozeddwa. Ekyo kijja tuyamba okuuma obulamu bwaffe naye n'okuuma ekifaananyi kyaffe. Muvuge bulungi bannange. Okukyamuka mujja kukyamuka naye tetwagala bubadi ku piki. Abaana bavuga zugu temukubasama. Abaana bavuga zugu togiyimirirako temwejanga nnyo. Tusobole okugenda nga tuli balamu tukomewo nga tuli balamu nga tewali afunye ekisago kyonna kyonna. Tugenda Masaka tumanyi Katonda agenda tukulembera tugende bulungi oba katukutuuse ate tukomewo bulungi. N'ekirala tumanyi nti waliwo abantu be bataddeeyo babasoomooze babanyiize engeri gye muli bangi mulwanagane nabo mubanyoome ababasoomooza mubakube igino mubalage nti tulina ekigendererwa kinene nnyo ekisinga ebyabwe. Tugenda Masaka enjogera oluzungu makolo kavuma ekyokuyingira. Comrade makolo kavuma yango tuwe sana banaye tugaziwemuko يا مجيب يا نكر الدعاء يا فيه يا
ya Allah ya nukure duwa ya fe alhamdulillahi rabbil alamin umma salatu wa salamu ala rasulillah Allah tukure moving time wait on where Biga, itata. Why you don't buy your dirty kanga bidi? Gari gina kureka. Gari na kusanga. Honorable. Kujisibi urukara. Honorable. Kujisibi. Kujisibi. Press young one. Yo, we tori esawe no tole kera masaka iranga katutu simbula kole kera masaka kwa liku na final jano nomu yimbiye guanga big ayuari kingi saa hatumula vieko esawe no kwa liku na final jano leza ako kugamba bugambi vera ko tugenda kuweleza endambula yona obaka wona yona vya nevigendo kuwele masaka oli wakubi manyawano kuda final jano oli neza nero tresi Yagaro kwa tida batuwe chifana nye chisingobu lunji Babenga baso volo kumanya Boli mbeira nga buwe tambula President uya genzo People power Kwata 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 Kusimula President ya Kujewo Kujewo kera yu Jangu, jangu, jangu. Tusale tu dewali kumafuta. Patamu, patamu, patamu. Sawe no chori okulaba President ayolekera masaka olunako olwalero era basimbude so gwe nali kuna final chano sigalako ojja kuwosobola okumanya buli kimu nabwe kitambude olunako olwalero ngoli kuna final chano Thank you.
caméra de bois. Oh,